أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى محمد بن عبد الله صلى الله وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم كسوكو قبلنا بس الله سبحانه وتعالى يمتستي wawulishi mukyonna teekateeka obulamu bwaffe tetunnabaawo nateekateeka n'ensi nga bwetambula byonna bitulaba ebitambula musana kutonnya asuna okugwa abantu okufa abantu okwavuwala kufuna ssente kulwala bulamu bulungi byonna bitambulira wansi wakuteekateeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tewali kigamba ekintu ekibaawo by coincidence. Byonna biri wansi wakulamula nakugera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. So mwebaza Rabbuna azza wa jal ulunteekateeka ye kusingira ddala ate yaffe okuba nti tetufuula abasiraamu kyetuli. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusiime emirimu gyonna gye tukola yabeere nga agiteeka ku minzaani y'emirimu gyaffe emirungi era gibeere nga gifuuka ennunuzi oba olyawo ejja ensingo zaffe okuva mu bifo ebyegeyeena ate okuba nti Allah atwadimitinga mu bifo ebirungi era nga zijjana. Nebaza okufuna omukisa okujjako mu kifo kino sigwe mulundi gwange ogusoose naye alhamdulillah nebaza Allah nti nkomyewo okubaako nammwe ate nasaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga akkiriza byonna bitugenda okwogera wano n'okwejjukanya innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Naam, omusomo gwenateeseteese si mupya oba kitugenda okwejjukanya si kipya mu matu gaffe. Nkakasa bamashayikh wano banga limaze wano mbadde musoma era bino byonna betugenda okwogera kwejjukanya na kwetereza buli omu na kumanya oba kwongera kumanya kwekyo kye twali tukola ki twali tulina insha Allah. So tugamba nti at-tahara musomo gwaffe at-tahara ekigambo ekyo waliwo amanyi tekitegeeza at-tahara okwetukuza okutukula okwetukuza okutukula okutukula. Naam Faisal. Naam okutukula sawa omukulu okutukula. Okay. الطهارة ansa teri wala n'ekyo kye tuliko nange nsobola okubeegattako nti kwe kwetukuza. katabe definition wano mu kitabo kyaffe. الطهارة هي النظافة والنزاهة عن الأقذار الحسية والمعنوية. شتويت الطهارة هي النظافة كوي يونجا هيك بلونجي. الطهارة هي النظافة يموتو أكبر أنت يونجا والنزاهة نكبر أنت يجيكو gambe byo yanjawulo kweyonja umuntu kasitaba yeyonjeza aba yejjeko obuchafu kiba kiri. So at-tahara kitita at-tahara hiya an-nadafa omuntu okuba nti akola ki yeyonja amakulu aliko obuchafu obumugenzeeko
oba alina obucaafu obumufulumyemu kati singa tumulaba ng'akutte ekkubo erimutwala okweyonja n'okwetukuza tugamba nti akola ki ali mu kwetukuza sibo kiri oba ali mu kweyonja so at-tahara hiya an-nadafatu y'omuntu okweyonja wanazaha n'okuba nti yejjako obucaafu an al-aqdar eri obucaafu bwonna al-hissiya wal-ma'nawiyya ono njagala tuwulizeewo bulungi omuntu yetukuza okuva mu bucaafu waliwo obucaafu nga buli hissiya wa ma'nawiyya al-hissiya bwe bucaafu kigamba nga obulabako al-ihsas you can feel it you can smell it you can touch it you can see it with your physical eyes teeka bulungi so obucaafu obulabwako nga ki al-gha'it empitambi al-bawl omusulo ad-dam omusaayi teeka bulungi omusaayi ogwa buli kika tulina damu al-hayd kyali musaayi ogw'abakyala nga bali mu mbeera zaabwe z'ekikyala buli mwezi eri abo abagenda mu nsonga buli mwezi baga sinti buli bakyala bonna bakola ki bagenda abalala tebagenda abalala bafuna kye tuyita rutuba tuyo buli omu okusinzira tabia Allah gye yakola ki yamukolamu teeka bulungi so mu bintu ebikyafu tugambe al-gha'it empitambi oba bbi mu lulimi kigamba olubuna olutali lusabike al-bawl omukojobo oba omusulo ad-dam omusaayi gulimu emiteeko mingi waliwo omusaayi gwe twogeddeko al-hayd an-nifas omusaayi gw'abakyala gufulumamu baada al-wilada bamaze okuzaala then ne guno omusaayi ogwa bulijjo guyinza okuba gwa nte guyinza okuba gwe weesaze ne gukufulumamu nga mungi ebyo byonna ebeera ki najis ne bwe gutabeera mungi bemala nga ogusaayi ne gufuluma kibeera ki najis teeka bulungi so ye najis eri hissi kigamba nga obucaafu obulabwako teeka bulungi so okwetukuza nga tuva mu bucaafu al-hissiya oba obulabwako n'amaaso go wal ma'nawiyya wonna obucaafu nga bwo tebukola ki tebulabwako nga ki kuyisa omukka bucaafu naye we can smell obuwulira yes ani ayinza otubuulira obucaafu obutalabwako asa obucaafu obutalabwako yo obutanaaba era oyo omuntu tumulaba nga awunya avaamu oluso olutali lulungi n'olwensonga tuga gundi wali badde okola ki wali badde onaabako teeka bulungi naam janabbe erirabwako bucaafu osobola okweraba nga bukoze eki buddemu amazzi mukyala avaamu amazzi n'omusajja akola ki naam obucaafu butalabwako nga ki tugenda bulaba wano mu maaso insha Allah so waliwo obucaafu kyetuba tutwala at the moment tiwaliwo obucaafu nga bulabwako n'obucaafu nga bukola ki tibulabwako insha Allah naam kakati anwa'u at-tahara ash-shar'iyya emiteeko gy'okwetukuza mu Busiraamu anwa'u at-tahara ash-shar'iyya emiteeko amakulu okwetukuza kulimu emiteeko emeka ebiri
teeka bulungi omuteeke gusooka taharatu dhahir kwe kwetukuza okulabwako kwe tulabye teeka bulungi watakunu bilwudu kubeerawo ng'omuntu okufuna wuzu singa omuntu afuluma mu obukyafu nga bumuyita mu makubo abiri teeka bulungi tukakasa era netutegeera toyo omuntu tali mu state of purity teeka bulungi so okuba nti atereera aba alina okukola ki okufuna wuzu tuli wamu so ataharatu adhahir okwetukuza okulabwako takunu bilwudu ng'omuntu okola ki okufuna wuzu tuli wamu aw alghasl bilma oba okunaaba nga kozesa amazzi n'anaaba omubiri gwe tugeze omusajja abaddeko mu mbeera z'obufumbo ne mukyala we tumukakasa nti oyo ali ki ali mu state of impurity teeka bulungi kati okuba nti adda mu purity state alina okubeera nga akola ki anaaba tegeeka bulungi ila janibi taharatu thawb walbadan walbuq'a min annajasa kituukira ddala erina okulongoosa olugoye lwo tegeeka bulungi n'olongoosa olugoye lwo n'omubiri gwo n'ekifo albuq'a kyekifo singa kiba kigenzeko obukyafu kino kituyita ataharatu adhahir okwetukuza okulabwako basiraamu tuli wamu nasa taharatu adhahir okwetukuza okulabwako takunu bilwudu kubeerawo ng'omuntu okufuna wuzu aw alghasl bilma oba okunaaba n'amazzi okutuukira ddala n'okuba nti nno oyonja engoye zo singa ziba zigenzeko obukyafu oba omubiri gwo gwennyini gwegenzeko obukyafu tugeze obukyafu nga oba omusaayi bukugenzeeko teeka bulungi oba empitambi najis ey'omwana ekoze eki egenzeeko kigamba n'oba nti okola ki wetukuza okuva mu bukyafu obwo bwoba olimu albuq'a tugambye kyeki albuq'a kyeki kyekifo tugenze nga wano wagenzeewo obukyafu omwana akojobyewo teeka bulungi kyetuyita albuq'a so taharatu dhahir ye muntu okuba nti nno afuna wuzu singa aba talina nadda mu state of purity okunaaba singa waliwo ekintu kyonna kyonna ekigenzeewo nga kikyafu so nga okunaaba kyekijja okujja mu state ey'okuba nti oli impurity then oba oli mu kwetukuza paka ne ku ngoye zaffe singa ziba zigenzeko obukyafu walbadan omubiri gwo walbuq'a n'ekifo singa kiba kigenzeko obukyafu okukitukuza kuba kitukuza kituyita ki atahara basiraamu tuli wamu so tugambe emitego giri emeka ogwo gwe gusooka mukitegedde bulungi omuteeko ogwokubiri guno gwe guli gwe twayogedde waggulu nti atahara ekituyita okwetukuza nti kwe kwetukuza n'okweggyako obukyafu obulabwako n'obutalabwako kati bwe buno obutalabwako tuwulize bulungi kubanga mbabuuziza ekibuuzo ky'obutalabwako nga temumanyi bukyafu butalabwako tuli wamu na taharatu albatin okwetukuza okutalabwako takunu bitakhlis alqalb min as-sifat as-sayyi'ah كالشرك والكفر والكبر والعجب والحقد والحسد والنفاق والرياء ونحوها وامتلاء القلب بالصفات الحسنة كالتوحيد والإيمان والصدق والإخلاص واليقين والتوكل ونحوها تيوم kituito okwetukuza okutalabwako omuntu okutukula okuva mu buchafu obutalabwako kibeerawo nti omuntu wejja mu mutima gwo fil qalb mu mutima kibeerawo nga ojja omutima gwo mina sifati sayyi'a
eri empisa embi, eri empisa envundu, eri obuyisayisa obukola ki obuchafu ngachi kashirik. Ashirk omuntu okwassociatinga n'okuteekawo partner wakati we ne Allah obuchafu. Allah agamba atya innama almushrikuuna najas, innama almushrikuuna najas, nti mazima abakafiri ki najas. Teeka bulungi ne najis eyo eri hissi oba ma'nawi. Teeka bulungi omukafiri omulaba ko omukwatako omulabako najis gy'abayina. Kati Allah mekyategeeza oba musomo guno kyegutulaga nti omukafiri abeera mukyafu ne ma'nawi muki mu bigambo. Teeka bulungi ma'nawi. Teeka bulungi innama almushrikuuna najas. So nga ate ayinza okuba abadde state of impurity n'anaaba n'atukula n'esiba tawulo n'ayambala ne suuti ne taayi n'ayimirira awo n'agamba ndi najis. Omuddamu ki? Lwaki? No, not Allah says so. Kubanga oli mushrik. Teeka bulungi Allah ogubani so aba ayina ensonga lwaki akoze ki. Allah tayogera bwogezi. Teeka bulungi kubanga oli muki oli mushrik. Falizalika Allah yamuyita ni mukyafu. Teeka bulungi والكفر. ما الفرق بين الكفر والشرك؟ njawulo ki eri wakati w'obushiriku n'obukafiri oba birina enjawulo ebintu ebi? Omushiriku yatya? ate al-kufr ali black naam. Omulala anyayibwa definition y'omushiriku n'omukafiri. Enjawulo eri wakati w'ebigambo ebibiri al-kafir wal-mushrik. Omukafiri seka sokubeera nga amazima agamanyi naye n'agabita n'agakweka amazima n'agakiriza naye ate mushrik yoyagatta kwambala ekintu ekirala naye ng'ate neera obushiriku bukukafuwaza kyegamba bonna babeera si basiraamu naye bali mu ddaraja oba martaba level zaaki mu bukafiri bwabwe n'obushiriku bwabwe. Kiba kiri ntegereka bulungi. So tahara al-batin okwetukuza okutalabwako kubeerawo okujja omutima gwo ng'ogujjamu ebitendo ebibi ng'obushiriku. Ekyokubiri al-kufr okuwakanya nobikka ekituufu nobikka amazima nowakanya amateeka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bagamba tusaale gwe tokola ki sawa togimanyi nogijeja nogivuma n'abasaala nokola ki. Waliwo omusajja gwe mmanyi yagamba edda nti okusiiba kigamba abantu baba tebalina mmere bamala. Yali mbeera y'Abawalabu nti ebiseera ebyo baali tebakola ki basiiba baseevinga ekyokulya n'ebirala. Teeka bulungi kati omuntu oyo awakanya ebiragiro bya Allah subhanahu wa ta'ala. Si kuba nti nno tetulina Allah okuteekawo okusiiba. Teeka bulungi. So okubeera n'embeera eyo n'ebirala ebifaanana bwe bityo omutima gubeera ki mukyafu. Buno obukyafu buno bukubeera ku mutima. Bikhilaafu buli obwasoose buba bweyoleka ku mubiri, osobola obbuulira nga buwunya, osobola obbukwatako bwoti with your hands. Ne buno tebulabika, buli batin bwebukola tebulabika, bukubeera ku mutima gwo.
solo kujano mu darasa ngo jja buli kanaku naye ngo oli mushrika naye ngo kikwese ffe tukulaba masha Allah oli mu kifaananyi kikola ki ekisinga obulungi teeka bulungi naam wal kibri tuli ku bintu ebiddugaza omutima ebikyafu al kibri mukimanyi kyeki okwekuluntaza n'okwekuza gwenga weeraba oli wanjawulo ne banno ntukuba Allah yakusitula mu kutegeera oba mu ssente oba mu ndabika faananyi kyo oba mu kwambala oba yokuba olina emmoloka kigamba noba nti kigamba abantu abasigadde batunuulira nga bali awo oguzaddeyo mumwoyo baasi ezo muzitegeera mutya nti egenda egundi zino ndaba myufu naye muziraba mutya muzaawula mutya oba takisi ziri mpaaka kati mutegeera tya nti neyegenda egundi neyegenda eri kibri ebiwogeza omuntu oyo ebeera ki ebeera kibri Mungu subhanahu wa ta'ala agenda kuyingiza muntu jana oyo alibeeramu minal kibri ng'ayinamu an atom of kibri mu mubiri gwe oba mu mutima gwe tagenda kukola ki agenda kusooka amuteeke mu jahannam asooke amuggyemu kibri emuveemu mwali mulabyeko omuntu nga alwadde kansa namuteekako n'agenda ku kimu akomawo nga si yooli gobadde omanyi enviri zonna nga bazookyeza zikoze ki zivuddeko bamuwa kimo n'endala kiki bamuwa kimo nekyo ekirala radiotherapy yes radiotherapy ne chemotherapy naye otunulira omusajja abadde omunene ow'amaanyi nga tasobola na kutambula teeka bulungi kati omuntu yenna n'enviri ne zivaako ziddamu kukula bukozi nga amaze okumala ebbanga ng'avudde mu mbeera eyo kati n'omuntu yenna alina misqaala zarra min al kibri ng'alina okwekuluntaza n'okwekuza mu mutima gwe Allah agenda kukuteekamu radiotherapy ne kimo akubabule bulungi oveeyo nga oli mukakkamu mu jahannam ng'okoze ki ng'oteredde nga bw'olaba omuntu wo abadde omulwadde nga abadde kansa avaayo nga yenayina takyafaananika nga obulwadde kigambo medication gye bamuwadde emukutudde yenna immune system ng'efuuse nga ya mwana muto buli kamu konna kati kamulwaza era bamugamba nti tabeera nnyo n'abantu muleke asooka akole ki amale okudda dda mpola mpola kiba kiri kati n'omuntu alina kibri mbi nnyo Allah agenda kukuteekayo obeere ebbanga asooka okuggyemu okwekuza n'okwekuluntaza lwaki mulowooza yes ekirala kubanga Allah kyayagala abantu bekuluntaza Allah yali waggulu is on top of everyone kati kasita wemeza obawaatiro obanga ayagala okulaga nti naye wooli so tulina kubeera ki bakakamu eri mikwano gyaffe eri famire yaffe eri buli muntu yenna oli mutawaada hadithi endala yagamba Mubaka Muhammad sallam man tawadaa rafa'ahu Allah omuntu yenna akakkana n'abeera polite people nobeera wawansi wekkakkanya rafa'ahu Allah agenda kukola ki kusitula Allah agenda kukola ki kusitula muntu kasita okola tawaadu wekkakkanya neweetoowaza eri abantu nubobanga oli w'amaanyi wa kitalo teeka bulungi naye nga wekkakkanya
nam noba nti wekkakkanya noba nti wetwala nti olinga banno newankubadde oyina rafaahu llah era allah agenda kukujjamaawo banno bakulabe nga guli wanjawulo teeka bulungi ate omuntu takabbar yeekuluntaza wadaahu llah allah agenda kukola ki n'oba olina ssere bagala akasajja ako kalina ssere naye tekalina magezi oyo tayogera gwe tojja kwogera naye ng'oli w'amaanyi temumanyi nze gundi tayogera fuluma genda wadaahu llah allah ajja kukuteekako ekigambo abantu bakulabe ng'oli wa wansi bage nti akasajja ako kalina kino kalina kiri naye abantu niwayogera omusajja tebamu naye nga musajja muki w'amaanyi allah akuteeka mu kifaananyi ky'abantu nga oli haqir ng'oli wa layisi n'okubadde olina yagamba abubakar muhammad sallam hatta takuna ahwan min alkhinzir ojja kufuuka wansi kusinga neki nembizi kigamba ekyo si kirungi nakatono kifaananyi kibi omubaka kiyakola kikulaga nti omuntu okubeera ne kibri omutima gwo kigambo kibi nnyo era tubeere nga tukyewala kusingira ddala abavubuka ebiseera ebisinga fe tusinga okwewanika emma oyinza okuba osome nnyo oba olina omulimu gwa bbeeyi oba olina akasente oba olina amakaago oba olina kakati ekintu kyonna kyonna kyoyinza okuba ng'olina nga wano tebakirina kikuleetera naun kigamba minalkibri kiyinza okukuleetera okulowooza nti nno oli wa kitalo era oli w'amaanyi eri abalala batandika obayisaamu amaaso nemutandika n'okuyita famire yaabo abo banaku abo tebatusembera abo bakopi owulidde naye nga ebigabo byogera kigamba bali abantu mungu naye abalina ekifo kyakola kyebateekamu so tulina okuwa ekitiibwa okwetunulira nga buli omu kyegamba eri munne wa luganda era kigamba si wa wansi fena fena tuli kyekimu busiraamu teeka bulungi sekiyita alkibri walujub alujub kyeki kwewulira onisigira tuulawo bafaanana ne kibri alujub kigaba omuntu abeeraawo n'atunuulira bwati gamba akakyala kanyaako nga tikalabika bulungi oba nabeeraawo femanyi ffe famire yaffe ffe galasi ebintu tukola ki tubikola kitegeera oyidde olibaganya omukolo yeewulira si kitendo kirungi omukyalo oyo yeewulira banno bali wali gwezeeri batunda ate nsubiza okubeera naabo naye bonna tebasobola bonna bakirina temabazi era naabo zisi mikwano gyange sasosietinga naabo yeewulira alujub naam walhaqd alhasad kyeki alhaqd haqid ndowooza yekko ku mutima alhaqid walhasad biringa ebikola ki bifaanana ensaalwa baka yagamba nti eri ebirungi nga olawo omuliro ogukola ki oguli enku haqid obeera nekko ku mutima nefutwa oba tefutwa noga nti nebuntu oyo kiki omusajja oyo yantama naye talina kiyankola naye nze omuntu yantama saagala teeka bulungi omanyi ffe waffe bwe tutyo ne maama wange bwatyo bwe yali ndoza natwala mutima gwani maama we yalina alhaqid so todda okwewaana nti oli wa kitalo nnyo okuba nti osobola okukyawa omuntu nga tomwagala nga tewali na nsonga omanyiza omutima gumanyi okukyawa abantu gukyawa omuntu yaka omutima gukola ki gulina ekizibu gulina kyetuyitaani walhasad tukitegedde tuli wamu naam wannifaq annifaq nekimanyi kunnanfuusi almunafiq omunnanfuusi
yuzhiru al-iman ayolesa obukkiriza wa yubtinu al-kufr ate natula kigamba nakuko bukafiri omunafusa bene ne face maker bwe tuli wano tubeera naye bafuluma eri nafanika kwogera birala oyo ali bwati oyo yangambe kino mugamba kiri abize na bizawa bakagamba nti ayatul munafiq thalatha obuno bwa buli bumeka iza wa'ada akhlaf baganye cyatu sinkane zino takola ki wa idha utumina bakola ki amani sika bulungi ahdatha kazaba baba nyumya akola ki waliwo alina obubonero obwo bwoba weekyekinze oweekyekinga nga oba onyumya olimba oba kamukubo obubonero buli busatu naye nga kigamba bwoba olinako kamu kitegeeza tolimbalimba kunyumisa mboozi lwaki onyumisa emboozi nga abantu bebagamba si bituufu kibi nnyo yogera mazima totekamu kigamba bigambo binyumise emboozi bisavuwaze emboozi ate nga abantu balimba olwo bajja bitwala babikolereko ate nga wali okola ki wali olimba olwo olese damage eri obulamu bwabwe ne confidence yaabwe nze yaŋŋamba nkuziwa ABCD ekyo kyekyo nate wali olimba wali onyumisa mboozi omusule mu kabenje nga yeesiza omusajja so nga ate wali oliki mulwazi teeka bulungi so newe tuba tuzannya tubeere nga tukola ki kuba tusaagire mu mazima biiznillah naam warriya arriya era nakyo bukyafu obutubeera ku mitima bwe tulina okwerongoosa arriya kwe kukola omulimu okweraga nga bakulabe oyo nno gwe mulaba yatuwadde ssente zino ntitule ntole ku salaamu siramu banabi kristo nga tebanjogeddeko abaayi oyo muvubuka namuyamba naye siriddayo nakukola ki nimukola kiri naye yeebaliza abantu bonna nze n'atanjogerako teeka bulungi lwaki ogala bakwogereko kola omulimu gwo ng'okola lillahi subhana allah asobola okukusasula empeera oba okola mirimu gino gya dunya emirimu gino gya akhira gya allah kuyamba basiraamu kola ki emirimu gwonna gwetulikola nga tuli mu kulafuubana kolerera kola lwa allah yekka bw'onookola omulimu ng'oyagala bakulabe bakusiime ffe tetusiima abantu abaddani tulina kwogerako fiyazo tunyiza netukole ki tugobe kale nze nakola nasomba emizindaalo nenkola ki nenjera omuzikiti nenjala emikeeka nenzigulawo oluggi lw'eddalasa abo ne bajjanga naye nze nenkola ekitegeera tereza enniyayo etukule okuva mu ebyo ekifu kyonna kyonna ekizze toyita naye kasi toteekamu kali nti nkikola kino njala mbere mukwano gwa gundi ono manyi ayina kino ne kino asobola okunkola kino ne kino nojja nawe kukumaawo siraamu alowooza ali naawe naye nga gwe olina kigenderwa kyo teeka bulungi so arriya wa indaqqa nibeera ntono etya muhbit lilamal etta omulimu arriya wa indaqqa nibeera nga is very small محبط للعمل محبط العمل اتو ملم تيكا بلونجي
so tulina okutereeza enniya zaffe bwe tuba tukola omulimu gwonna nga tukola lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Bino ebikolebwa byonna nga mubikola lillahi subhanahu, toyagala mpeera wadde okola ki okwebaza. Ekyokubiri, Mungu yasobola okukusasula emirimu gyonna gye tukola. Mungu yasobola okukola ki? Abantu tetulina kituyinza kukuwa omulimu gw'oba okoze gwonna ogwa Katonda. So tereza enniya yo. Oba oli ku boodi ya Busiraamu olina kyokola, tereza enniya. Bw'oba oli wakaawo, subhanallah, mu mbeera yonna tuleze ki? Naam. Oba byonna bitwogedde bulwadde ate nga bukyafu eri omutima, tugambe nti at-taharatu al-madha al-batin, okwetukuza okutalabwako, obukyafu obutalabwako, okutukula okuva mu bukyafu nga tebutalabwako. Obukyafu obutalabwako bwe buno wammanga ash-shirk, al-kufr, al-kibr, al-ujub, al-haqd, al-hasad, wal-nifaq, wal-riya wa nahwiha, n'ebirala bingi nkakasa mubitegedde. Tuli wamu? Ebyo kasita omala okubimanya n'obitegeera, kwata omutima gwo ogujjuze bisifaati al-hasana, ng'ogujjuza n'ebitendo ebirungi, ka tawhid, ng'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala. Eka bulungi ng'okola ki? Okwawula Allah subhanahu wa ta'ala. Wal iman, ng'okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Was-sidq, okwogera amazima n'okubeera ow'amazima. Wal ikhlas, n'okuba nti nno bukyokola kikole ku lwani. Wal yaqin, yaqini kyeki? Al yaqin okukkiriza mu kintu. Barakallahu fik. Obadde olina kyoyogera, yes, kibadde kirungi. Obadde olina ngeri gy'okyogeddemu. Kigamba okubeera n'obukkiriza ate obw'enjawulo, kigamba n'okkiririza mu kintu beyond any reasonable doubt. Toyinaamu any doubt yonna. N'okkasa nti Allah yagabirira, n'okkasa nti Allah yatta, n'okkasa nti Allah yawa obulamu, n'okkasa nti Allah yagabirira, n'okkasa nti Allah buli kimu kyonna yalwaza, yawonya, al-yaqin. Leka bulungi. Wattawakkul, n'okwesigamira ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ntyo mubitegedde bannaye. Bikulu nnyo. Kiba kiri? So omutima gwaffe tuli ku muyango ogw'okwetukuza, tahara. So tulabye okwetukuza okulabwako, tulabye emiteeko gyabyo, kubanga twagenda nti bya miteeko meka? Al-zahir, okulabwako, tulaba ebintu bitulina okwetukuza okuvaamu ebirabwako tubirabye. Kiba kiri? Omuteeko ogwokubiri al-batin, taharatul batin, okwetukuza okutalabwako, nako tukoze ki? Tukulabye. Tegeeza bulungi. So biri ebintu byetusoose okulaba ebikyafu byonna obisubstitutinga ne bino. Tegeera bulungi. Naam. Agamba nti yukammil dhalika bikathrati at-tawba wal istighfar. Kasita omala okujjuza bino osubstitutinze biri ebyo byobadde olina, n'oteekawo tawhidi, imaani, kwogera amazima, ikhlasi n'ebirala. Kati ojulirizaako ng'omaze okuteekawo ebyo ensonga zino wammanga. Bikathrati at-tawbati wal istighfar. Okuyitiriza ennyo okukola ki? Istighfar ne tawba. Njawulo ki eri wakati wa istighfar ne tawba?
tawba kwe kubeera nti wenenye ekyo okole obwenenyezza okuva mu kintu kyobadde okola nobeera nga oli tojja kukiddamu kukikola istighfar kwe kubeera nti osaba Allah abeere nga akusonyiwa wenenya okuva mu kibi wenenyewa Allah akusonyiwe okuva mu kibi ekyo oyongerezaako okubeera nga okukatiriza okukatiriza waddawanisa omukono naam tawba okwenenya okuva mu kintu kyobadde okola nga kibi n'okiviirako ddala kyenyeza era istighfar kuleeta kangabe nga adkaari bonna woba oli oba olina budde oba tolina okwenenya okuva ekinene difference eri wakati wa tauba ne istighfar okiraba otya mu kulaba okuko awuliridde waawo wakiri borderline era ya tawba kale tumanyi oba okugamba kwekukikatiriza buli ssaawa nobeera kwestigfaara kali mukibingirira Faizo ogamba otya ku istighfar ne tauba difference tawba kwe kwenenya olwannamanya obutaddamu okukola zambi obuddeko istighfar kwe kubeera nga oddiringana okusaba Allah okusoma Salam. Barakallahu fik. Ate ajiziwa. Tauba kwenenya okuba nti kwenenya mu ekyo kiwasobya eri Allah subhanahu wa ta'ala nokuba nti okiddamu. Istighfar kwe kuba nti oyongera okuba nti weekayirira Allah subhanahu wa ta'ala ku magambo go g'obadde Sebo, istighfar and tawbah, what's the difference? Difference between istighfar and tawbah. Now, answer you, Yagadde, them. Yagambye nti tawba okwenenya olwannamaddala obutaddamu okukola obadde obuddemu oba byobuddemu istighfaaru ekuddiringana okubeera ng'osaba Allah kigamba wayinza okuba tomanyi ezzambi liwakozi newankubadde tuli bakendeevu mu mbeera tuli wamu Allah obulamu bwakuwadde si bwabwereere akwagala omutendereze naye zikiri z'okoze shortcomings otambula olina ebinyikwa by'olinnya abantu bonyiiza nga tomanyi gede ebigambo olede obadde omanyi osaaga oba mu nyamboozi nebyo ekigambo tomanya noba nti istighfar kigamba amazambi tewali tomanyi nakoze ezambi okitegeera yes naye nga tulina okukola istighfar etawuba ebbanga lyonna kiseera kyonna kubanga tulina ebintu byetukola byetumanyi okukola ki baka Muhammad sallam yakolanga istighfar batugamba mirundi gisuka mu meka so babanga yagikola ate ffe tuli awula okuba nti obaolyawo tusinza nawo kubanga ye yali akuumibwa yali maasum kusookera ddala nga tasobya akuumibwa bamalayika b'ebitiibwa okuba nti bamugaidinga okuba nti tagwa mu nsobi yonna naye obulamu bwe yabuteekanga mu istighfar banga byonna so bino byonna byonna bitulaga engeri gye twetukuzaamu n'okwetukuza okutalabwako okukola istighfar wa tawba wa dhikri llah azza wa jal
n'okuba nti n'okuteneza Allah subhanahu wa ta'ala olukuleta azkar ekiro n'emisana والتفكر والنظر في الآيات الكونية n'okuba nti nno omuntu ofumiitiriza n'okutunuulira ebyo Mungu subhanahu wa ta'ala yatonda ebiraga obwakatonda bwe agamba Allah alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara min khalqi arrahman min tafawut farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa hasir yasule gulu naliwanirira tulaba muwadde crack tulaba nti awali nno wali Allah kigamba yali baddawe tambwa kyabadde kikola kiyitirira the at the top perfection aliwaniridde Allah yakola ki kati ebyo kasito bifumintiriza n'obirowooza so nti no bikwongera okutegeera Katonda yaani kasito omanyi okumanya oyo yakola ebyo kikuyamba okumutegeera n'ogonda n'okutereeza ebyo byonna byobadde okola ki tika bulungi bwatusaala nga tosiiba kasito omanya ekiragiro kyo yakulagira okusiiba sola nno osobola okuteeka mu nkola ng'olwayo bwe tumanyi nti eyagamba okuvuga emmotoka nga sirina license bankwatako benza n'okuntikka tyaye emmotoka nze sikwatako awo ngenda kubeera ku bus stop naye nga sikoze ki kikutte ku mmotoka olowooza lwaki oteeka mu nkola etteeka eri kumanya al amr gyeva omanyi etteeka lyekola ki nti oyo takola ki ajja kuti kati abantu ebiseera ebisinga okuba nti tugwa mu nsobi tetumanyi oyo nannyini biragiro bino singa omuntu omutegeera then ojja kulaba nti okola ki teeka mu nkola tukomaawo dakika abiri okay naam والمراد بالنظافة في باب الطهارة شيئان بتوغera ekigambo kwetukuza mu mulyango guno gw'okutukuza gwe tulimu biri mu miteeka ebiri teeka bulungi المراد بالنظافة في باب الطهارة شيئان بتوغera ku kigambo kwetukuza mukunule mu perspectives mmeka biri natumaliriza sala kusomesa banga ddene kubanga abantu bakoowa bwe weeyogere nnyo beerabira abantu bakoowa liwamu so njaza kukozesa obudde nga butono naye nga tutegedde etusomye insha Allah naam okwetukuza tukutune mu perspectives mmeka esooka إزالة ما ينبغي إزالته شرعا من السنن الفطرة كتقليم الأظافر وقص الشارب ونتف الإبط وحلق العانة نعم وكجاكو perspective esooka tuliwamu obucaafu bwe twejjako tulina obucaafu bwe twejjako naye nga bo buli shara'an bwe ngaba muno shara'an muntegeera tegeeza barakallahu fik waliwo okwetukuza wetukuza naye nga osiramu bwakola ki bwakiteekawo bwakyogerako nti kino omusiraamu okola ki okikola shara'an tuli mulyango gwa kwetukuza temwerabira perspective esooka olwetukuza nga wejjako ekyo ekisaanidde okubeera nti okyejjako ekyo ekikyafu ekyo naye nga kiri shara'an osiraamu bwakola ki bwakikoonako oba bwakiragira min sunani alfitra nga ki sunani alfitra kigamba ebintu ebyobutonde kataqlim al-adafir ng'okusala ki enjala وقص الشارب okendeza maki masulubu wa natf al-ibt ngokola ki
mina sunna okubukula obukuzi nati dani okola ki okubusala teeka bulungi nati ukola ki bwoba osobodde kola ki bukole kunyula yes naye bwankwawo bwokka teeka bulungi sunna togitwala ewalala okola ki Eba tulina tuba tubulina. Waliwo abantu nga bakulu naye nga tebakola ki tabulina. So togera ku muntu oba tobulina togwa wano. Teeka bulungi. So min sunan al-fitra mu butonde bw'omuntu taqlim al-adafir omuntu okola ki okusala enjala osizamu bukulagira okukola ki وقص الشارب okendeza ki masulubu ogakendezaako teeka bulungi baka Muhammad sallam agamba nti farikul yahud hadith egamba etya an-nasara tukendezaako wano then tuleka ekirevu nekikola ki abayahudi bemba mubegendereza n'abakristians tumaba mukubo nga nabo balina ebirevu waliwo mukwano gwange yangamba nti kati abantu bano tosobola kati nakwawula n'omusiraamu kati naye osobola bakuza ebirevu by'omusiraamu byanjawulo era bw'omulaba bw'oti olaba nti ono musiraamu kiba kiri obwekulaba nga alina ekyenjawulo bale ebyabwe wano bisakaatira yes bisakaatira naye yaffe tukola ki tukendeeza wano tukola ki tukendeezaawo nga haji nga muganda wange oli nga seeka wange n'abalala bonna temulaba nti muli banjawulo so tukola ki qasu sharib natf al-ibd okuba nti tukola ki tukunyula mu nkwawa zaffe wa halq al-aana tukola ki kusala enviiri zaffe mu bifo byaffe byaki byekyamu ebyensonyi teeka bulungi so bagaiti النظافة في باب الطهارة وكويتكوزا mulyango gwe kwetukuza gwa miteeka ebiri teeka bulungi omuteeka ogusooka waliwo ebintu by'olina okwejjako mu bukyafu tuli wamu naye nga buli shara'an teeka bulungi obusiraamu bwakola ki bwakiragira kubanga kino kankireete wano ekyokubiri إزالة ما ينبغي إزالته طبعا omuntu okwejjako ekyokubiri omuntu okwejjako ekyo kyoyina ekigwanidde okubeera nti nno okyejjako mu bukyafu naye nga kya butonde osiza mu kisero bukigambye naye nga kigamba tabi'a y'omuntu taqtadihi ng'omuntu takyetaaga kibeeramu teeka bulungi omuntu teteega kukola ki amakulu ng'obusiraamu tebumala kusooka kwogera kiwaayo wano waliwo empitambi tutudde tugijjewo nga nti obusiraamu bwagamba tugijjewo obusiraamu bwakyogerako teeka bulungi so empisa oba embeera y'obuntu ng'ekintu ekyo naye ekola ki eraba nti kino si kya buntu nga tolinda busiraamu kwogera n'embeera eya bulijjo ekola ki ekyokulaba tulaba nti nno n'embeera eya bulijjo kigamba omuntu tasaanye kuwasa muganda we oba maama we tuliwamu mu magezi gaffe mustahil tekisoboka oyinza otya okukola ekyo n'omuntu omukafiiri takikola omuntu omukafiiri takola ki tezega nti zinawasiza bundi wange naye obutonde bwe bumugamba nti ekyo waaye tekikola ki kati ne mu kwetukuza wano emiteeko giri ebiri omuteeko ogusooka waliwo ebintu ng'obusiraamu bwe bitugamba ebirala
nga embeera ezaffe ez'obuntu tezikola ki zitugamba kale Iraq ngeki okutuyana ontuuyo omuntu ovudde eri wenna oyingidde wano mu lumu era ng'otuyana sizamu tebina kye bwatugamba sebo tulina okukola ki tezagamba nti nno sizamu eka bulungi kigamba kifaananyi tekibeera ki kirungi waraihat alkariha ne bad odo olusu okuvaamu wetukuze okuba nti nokola ki kozesa bu perfume gezaho okulaba nti onaaba owulidde teeka bulungi naam ensonga endala wa athaaru lbawl walghaid athaaru lbawl walghaid obufu bw'omusulo n'omukojo n'empitaano teeka bulungi tulaba nti n'obusiraamu singa bwali silent ku nsonga tebwajogera omuntu osobola okubeera emmanju n'otambula butambuzi ate kati tulaba nti bano kati bakyuse ennaku zino bakubiriza abantu okugenda n'amazzi emanju kale amaze okwetukuza ne bwe yeetukuza yabadde agenda munaana musiraamu ng'olugoye waliwo ekyagenze ku lugoye lwe obyasire ye kenyina nga nti alina kuddayo alaba akitukuza ntegereka bulungi so ezo z'ensonga bbiri bwe twogera ku kigambo kwetukuza waliwo okwetukuza nga ko shar'an then okulala tabi'a y'omuntu yekola ki teeka bulungi tuzaidi dakika mmeka dakika 10 naam akbar najasat obucaafu obusinga obukyafu bwonna tuliwa musebo obucaafu obusinga obukyafu bwonna omuwandiisi w'ekitabo alinga atugamba nti obukyafu bulimu emiteeko waliwo obukyafu nga buli kigamba nga yes wabeerawo ate obulala nga ki teeka bulungi naam akbar najasat ani amanyi obukyafu businga obukyafu bwonna oba katusome mangu akbar najasat huwa shirku billah obukyafu obusinga obukyafu bwonna obusinga enajisi eno ey'omutooyi obusinga omusulo obusinga any filthy thing you could ever imagine kiri muntu mukyafu yeshirk الشرك بالله partnership with Allah subhanahu wa ta'ala omuntu kasita ateekawo partner ne Allah abeera mukyafu nnyo okusinga omukyafu gwonna teeka bulungi abeera mukyafu nnyo okusinga obukyafu buki bwonna bw'omanyi fakullu mushrik najis fakullu mushrik najis حسيا ومعنويا أبدا متشاف حسيا بتقول حسيا مجتمع يا كاتب you can touch and feel ومعنويا نمشي نمتلواكم بكام تيكا بلونجي so أكبر النجاسات وبتشافوا بالسيمو وبتشافوا بالنا الشرك بالله تيكا بلونجي so ومنتوا وانا مشرك يكون غير متشاف حسا ومعنويا نعم فالمشرك نجس معنى لأن الشرك بالله أنت شيء وأنجا وكواسوسيتين الله partnership with Allah
kikisinga obubi n'obuvundu n'okuwunya. Natin kigamba kibere kivundu, ekyafu kigamba bususse, ntandika n'okuwunya n'okukyuma. Singa otawana emmese few days era eryoka, you can bear with it. Kasite erisawo week etandika okuvaamu kivundu. Teka bulungi. Yes. Kati kigamba obukyafu bwonna buli, you can bear with it. Naye buno obwa shirk buba buli ku level ya kivundu. Teka bulungi. Kyatugamba wano agamba nti antan shay'in wa akhbathuhu wa akdharahu wa anjasahu wa najasati al-ma'nawiyya a'zam min an-najasati al-hissiyya. Mbaje njogera na byonna manyo lwala bulimi lugazi. Kigambo kimu so kubanga kitegeeza kyekimu nikigamba bakijingana kigamba butani ko bisosootera erogera kulanga bina gye bitwala. Yes. Ne ekikulu ekirimu ashahid wano ashahid nti bwe buchafu businga obuchafu bwonna tuliwamu. Ate kano mukawulire najasatu al-hissi al-ma'nawiyya enajisi eno etalawaako y'ekigambo a'zam yesinga obuzito min an-najasati al-hissiyya okusinga enajis ekulaki ekwatwako. So twetereze mu nsonga za shirk. Abantu bangi abasiraamu bambala enkufiira, bambala amakanzu, bayogera ebigambo ebirungi naye nga balina ebibbo wansi waki ebitanda. Omuntu oyo khasara dunya wa ma fiha. Teka bulungi. Naam, wa huwa najis hissan li'annahu la yatawadda. Omuntu oyo abeera najis hissan, but you can feel it, touch it, kubanga la yatawadda. Takola ki? Yetukuza. Tafuna wuzu wala yatatahhar min janabatin wa gha'it wa bawl. Mageni manju takola ki? Yetukuza okuva mu janaba abadde ne mukyala we amaliza ensonga ezo ayambala bambazi nakola ki? Agenda wa gha'it wa bawl, agenze mu toilet avudde obuvi, amazzi agenze mu toilet afuse ntaanze mfuse bufusi nakola ki? Agenda omuso ogukola ki? Kumukunkumuka mu mpale teka mu ولا يجتنب ولا يتجنب الأنجاس والقاذورات. إلا تيسام نوكوي ولا يبيتو بيتشاف. ويأكل الميتة أجاني بيتو الفدي. ليك أقولون متمنى بالفدي. إنكم مجنم. مثل الفدي. شاتي جزاء. شرعيا كما بدي سازه تبغى نتكلم تجيا وينزو كوينا tugeze igana ly'embuzi zivude mu wadde zifa zifude bajyana mu cyumba yafude te mu gisale tukoleki iguru yabadde namwana yakafa katikati gisale no ujaba no n'umutima gucyakuba ekyayo kya n'okwocha ekyabuguma. Islam takirize bakulya kintu ekyo almaita ekintu ekifu tokizwa kukola ki kukirya. Ate abantu abali ensenene nga bali batya nasta olya ensenene zote zafudde lwaki zina exemption?
bwe biba mu nnyanja olufa oba bwe tubikwata ku nsiko tebina neeka waliwo abali ensene nga balyako na butwe bwokka. Anyway, ekyo munakimbulira we mulindaba kankibalekere ekyo mujja kimbulira we mulindaba inshallah. So omuntu oyo alya kubanga teyesamba al anjas wal qadhurat. Al qadhurat ebintu ebikyafu ebisitaza, ali ebintu ebifudde, asobola okusanga embuzi kukuba yafudde n'akola ki, oba enkoko n'akola ki, teeka bulungi. Waddam n'omusaayi, mumanyi nti omusaayi bagulya, abasiraamu tetugulya, si bwe kiri? Omusaayi bakola ki? Bagulya. Tukkirizibwa kulya musaayi wa lahma al-khinzir, n'ennyama yaki y'embizzi. Okulya ennyama y'embizzi tekikola ki? Teeka bulungi. Ate bw'olya obugere bw'embizzi eba nnyama bw'ovudde ku kikolo. waliwo yagambako sebo musiraamu kampala eyo lwaki olonda embizzi batugenda kugirya tebatugenda kugirunda yanziramu batugenda kugirya yes kakati yanziramu straight away. kuzirunda kati nze ndirunda nziguza abakola Allah amusasi naffe ffenna tusasi. So ebyo byonna byonna bifuula omuntu nti mukyafu olw'ensonga birakola ki? Abyesamba. Teeka bulungi. والأجل شدة نجاسة المشرك المعنوية نوكبا نتنو omuntu kigamba omukyafu omushirika nti mukyafu nnyo okusinga kwoli obukyafu gwe tulabako nti buno mukyafu. Teeka bulungi. Amara Allah yalagira an yub'ada anil masjid al haram wala yaqrab minhu, yakoma ku bantu abo abakafiri obutasemberera masjid al haram. Waki bagita masjid al haram? Ya mizizo. Yabagaana okusembera ku masjid al haram, omuziki ogwaki ogw'omuzizo. Wala yaqrab minhu biqawlihi subhanahu, agamba Allah ya ayuha alladhina amanu innama almushrikuna najis fala yaqrabu almasjid alharam ba'da 'amihim hadha wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikum Allah min fadlihi in sha'a inna Allah 'alimun hakim. Aya tujivunule omujimani kyabanga bakkiriza innama almushrikuna najis, abakafiri baki najis. Lwaki? Bali omusaayi, tebesamba bintu bikyafu, bali embizzi, balina al-gha'it wal-bawl. Teeka bulungi. Bashiriku nga kyensonga enkulu ennyo esookera ddala. So agamba nti fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da 'amihim hadha, tebagezaako ne basemberera, si kuyingira, tebasembera. Ate bwayingira abakoze ekyo kigamba ate oba oyitiridde. Teeka bulungi. Tagezaako n'asemberera omuzikiti guno ogw'emizizo mwaka guno, oluvannyuma lw'omwaka guno. Mwaka ki ogwo? Mwaka ki guno? Fathu Makka. Makka kasitatu amalo jeddiza ayo nekka egamba nti abantu abo baki
tebagezaako ne basembera eri omuzikiti guno okuva n'olwaleero. agamba Allah nti wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a. Bembanga mutidde bwavu abantu abo babadde bajja ne bakola ebyobusuubuzi, babadde bajja ne basula bava Shami, bava Syria, bava Iraq, bava Yamani, ne bayita ebyobusuubuzi ku Kaaba, business transactions ne zikolebwa, kati babagobye kakati abantu bagenda kusuubulira wa trade activities badde nyingi, kati abantu bakomeddwa bagenda Allah gain fa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikum Allah min fadlihi. Bembanga mana kurusi fa in khiftum 'ailatan bembanga mutidde bwavu Allah jakolati ajabbaga gawaza insha'a bana bakozeki ayagadde inna Allah alimun Allah manyi hakimun akolati sallallahu ala sayyidina Muhammad nabil ummi وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.